Essuula ey'asatu mu emu. Mu biro ebyo, bw'ayogera Mukama, ndiba Katonda w'enda zonna eza Isirayiri, nabo baliba bantu bange. Bw'ati bw'ayogera Mukama nti, Abantu abafikkawo ku kitala baalaba ekisa mu ddungu, Isirayiri bwe nagenda okumuwummuza. Mukama yandabikira dda ng'ayogera nti, Weewaawo, nkwagadde n'okwagala okutaliggwaawo, kyenvudde nkuwalula n'ekisa. Ndikuzimba nate, naawe olizimbibwa, ggwe omuwala wa Isiraeri, oliyonjebwa nate n'ebitaasa byo, era olifuluma mu kuzina ku abo abasanyuka. Olisimba nate ensuku ez'emizabbibu ku nsozi ez'e Samaliya, abasimbi balisimba ne balya ebibala byamu. Kubanga olunaku lulituuka abo abakuumira ku nsozi za Efulayimu lwe balikaaba nti, Mugolokoke, twambuke Sayuuni eri Mukama Katonda waffe. Kubanga bw'ati bw'ayogera Mukama nti, Muyimbe olwa Yakobo n'essanyu, mwogere waggulu olw'omukulu w'amawanga, mulange, mutendereze, mwogere nti, Ayi Mukama, lokola abantu bo abafisseewo ku Isirayiri. Laba, ndibaggya mu nsi ey'obukiika obwa kkono, ne mbakuŋŋaanya okuva mu njuyi ez'ensi ezikomererayo, era wamu nabo omuzibe w'amaaso n'awenyera, omukazi ali olubuto n'oyo alumwa okuzaala wamu, balikomawo wano ekibiina kinene. Balijja nga bakaaba amaziga, era ndibaleeta nga beegayirira, ndibatambuza ku mabbali g'emigga egirimu amazzi, mu kkubo eggolokofu mwe batalyesittala. Kubanga ndi kitaawe eri Isirayiri, ne Efulayimu ye mubereberye wange. Muwulire ekigambo kya Mukama mmwe amawanga. Mukibuulirire ku bizinga ebiri ewala. Mwogere nti, Oyo eyasaasaanya Isirayiri y'alimukuŋŋaanya, era anaamukuumanga ng'omusumba bw'akuuma ekisibo kye. Kubanga Mukama anunudde Yakobo, era amuguze okumuggya mu mukono gw'oyo eyamusinga amaanyi. Kale balijja ne bayimbira ku ntikko ya Sayuuni. Era balikulukutira wamu awali obulungi bwa Mukama, awali eŋŋano n'awali omwenge n'awali amafuta n'awali abaana b'embuzi n'ab'ente. N'emmeeme yaabwe eriba ng'olusuku olufukirirwa amazzi, so tebalibaako buyinike nate n'akatono. Awo omuwala lw'alisanyukira amazina, n'abalenzi n'abakadde wamu, kubanga okukungubaga kwabwe ndikufuula essanyu, era ndibakubagiza ne mbasanyusa okuva mu buyinike bwabwe. Era ndinnyiya amasavu emmeeme ya bakabona, n'abantu bange balinnyiwa obulungi bwange, bw'ayogera Mukama. Bw'ati bw'ayogera Mukama nti, Eddoboozi liwuliddwa mu Laama, okukungubaga n'okukaaba amaziga mangi, Laakeeri ng'akaabira abaana be, agaana okukubagizibwa olw'abaana be, kubanga tewakyali. Bw'ati bw'ayogera Mukama nti, Zibiikiriza eddoboozi lyo lireme okukaaba, n'amaaso go galeme okuleeta amaziga, kubanga omulimu gwo guliweebwa empeera, bw'ayogera Mukama, era balidda nate okuva mu nsi y'omulabe. Era waliwo essuubi ery'enkomerero yo, bw'ayogera Mukama, n'abaana bo balijja nate mu nsalo yaabwe bo. Mazima mpulidde Efulayimu nga yeekaabirako bw'ati nti, Onkangavvudde, ne nkangavvulwa ng'ennyana etamanyidde kikoligo. Nkyusa ggwe, nange naakyusibwa, kubanga ggwe Mukama Katonda wange. Mazima bwe nnamala okukyusibwa, ne nneenenya, era bwe nnamala okuyigirizibwa, ne nkuba ku kisambi kyange. Nakwatibwa ensonyi, weewaawo, naswala, kubanga nasitula ekivume eky'omu buto bwange. Efulayimu mwana wange omwagalwa? Mwana ansanyusa? Kubanga buli lwe mmwogerako obubi nkyamujjukira nnyo nnyini. Omwoyo gwange kyeguvudde gunnuma ku lulwe, sirirema kumukwatirwa kisa, bw'ayogera Mukama. Weesimbire obubonero ku kkubo, weekolere empagi ezitegeeza. Teeka omutima gwo awali oluguudo, lye kkubo lye wafulumamu, komawo, ayi omuwala wa Isirayiri, komawo mu bibuga byo bino. Olituusa wa okutambula ng'odda eno n'eri, ayi ggwe omuwala adda ennyuma? Kubanga Mukama atonze ekigambo ekiggya mu nsi, omukazi alyetooloola omusajja. Bw'ati bw'ayogera Mukama w'eggye Katonda wa Isirayiri nti, Oliba oli awo ne boogera nate ekigambo kino mu nsi ya Yuda ne mu bibuga byayo bwe ndikomyawo obusibe bwabwe nti, Mukama akuwe omukisa, ggwe ekifo omubeera obutuukirivu, ggwe olusozi olw'obutukuvu. Awo Yuda n'ebibuga byayo byonna balituula omwo wamu, abalimi n'abo abatambula nga balina ebisibo, kubanga nzikusizza emmeeme ekooye, na buli mmeeme eriko obuyinike ngijjuzizza. Awo ne ndyoka nzuukuka ne ndaba, otulo twange ne tumpoomera. Laba ennaku zijja, bw'ayogera Mukama, lwe ndisiga ennyumba ya Isirayiri n'ennyumba ya Yuda n'ensigo ey'abantu n'ensigo ey'ensolo. Awo olulituuka nga bwe nabalabiriranga okusimbula, n'okumenyaamenya, n'okusuula, n'okuzikiriza, n'okubonyaabonya, bwe ntyo bwe ndibalabirira okuzimba n'okusimba, bw'ayogera Mukama. Mu nnaku ezo nga tebakyayogera nate nti Bakitaabwe balidde ezzabbibu ezinyuunyuntula, n'amannyo g'abaana ganyenyeera. Naye buli muntu alifa olw'obutali butuukirivu bwe ye, buli muntu alya ezzabbibu ezinyuunyuntula, amannyo ge ge galinyenyeera. Laba, ennaku zijja, bw'ayogera Mukama, lwe ndiragaana endagaano empya n'ennyumba ya Isirayiri n'ennyumba ya Yuda, si ng'endagaano bwe yali gye nalagaana ne bajjajjaabwe ku lunaku lwe nabakwata ku mukono okubaggya mu nsi y'e Misiri, Endagaano yange eyo ne bagimenya newaakubadde nga nali mbawasizza, bw'ayogera Mukama. Naye eno ye ndagaano gye ndiragaana n'ennyumba ya Isirayiri oluvannyuma lw'ennaku ezo, bw'ayogera Mukama, Nditeeka amateeka gange mu bitundu byabwe eby'omunda, era mu mutima gwabwe mwe ndigawandiikira, nange nnaabanga Katonda waabwe, nabo banaabanga bantu bange. Ng'olwo omuntu tokyayigiriza munne, na buli muntu muganda we nga boogera nti Manya Mukama, kubanga bonna balimmanya, okuva ku muto ku bo okutuuka ku mukulu ku bo, bw'ayogera Mukama, kubanga ndisonyiwa obutali butuukirivu bwabwe, n'ekibi kyabwe sirikijjukira nate. Bw'atyo bw'ayogera Mukama awa enjuba okwakanga emisana n'okulagira okw'omwezi n'emmunyeenye okwakanga ekiro, afuukuula ennyanja amayengo gaayo ne gawuuma, Mukama w'eggye lye linnya lye nti, Ebiragiro bino bwe biriva mu maaso gange, bw'ayogera Mukama, kale n'eggwanga lya Isirayiri lirireka okuba eggwanga mu maaso gange ennaku zonna. Bw'ati bw'ayogera Mukama nti, Eggulu eriri waggulu oba nga liyinzika okugerebwa, n'emisingi gy'ensi oba nga giyinzika okukeberwa wansi, kale nange ndisuula ezzadde lyonna erya Isirayiri olwa byonna bye bakola, bw'ayogera Mukama. Laba, ennaku zijja, bw'ayogera Mukama, ekibuga lwe kirizimbirwa Mukama okuva ku kigo kya Kananeri okutuuka ku mulyango ogw'oku nsonda, Oliba oli awo omugwa ogera ne gufuluma nga guttulukuse okutuuka ku lusozi Galebu, era gulikyuka ne gutuuka ku Goowa. N'ekiwonvu kyonna eky'emirambo, n'eky'evvu, n'ennimiro zonna okutuuka ku kagga Kidulooni, okutuuka ku nsonda ey'omulyango ogw'embalaasi okwolekera ebuvanjuba, kiriba kitukuvu eri Mukama, so tekirisimbulwa so tekirisuulibwa nate emirembe gyonna.